Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu amakoloni mu nfumba eno nga bw'ogenda okulaba. Teeka amazzi ku kyoto gatokote nga bw'olaba, teekamu omunnyo. Olaba kyenkola ky'oba okola. Amazzi gano teekamu nga gawerako gatokote. Bwe gatokota teekamu omunnyo n'oluvannyuma teekamu amakoloni gaffe nga bw'olaba. Teekamu amakoloni mu mazzi ago nga gatokose. Gateekemu bw'otyo galeke gajja genda googeeteekamu mpola mpola. Amakoloni gano gafumbibwa mu nfumbirwa eziwerako. Njagadde mbalage enfumba gy'ofumbamu mu nfumba eno nga bwe mugenda okulaba. Kye njagadde okubeera nga ngibalaga. Naye nga bagafumba mu nfumba ez'enjawulo. Kati bwe gaba gaggweereddeyo galeke gatokote eddakiika 5 nga gatokota. Kakati gaba gatokota wali, funa akaseffuliya akalala, teekamu kabuto nga bw'olaba. Kale tugenda kusiika birungo byago. Tandika teekamu obutungulu mu butto oyo ng'akyamuse. Oteekemu galiki, teekamu ka galiki bulungi nnyo. Bitabulemu bireke obutungulu bujje. Tebukyuka kkala naye bulabike nti buyidde. Bw'omala teekamu ennyaanya. Ennyaanya busaleesale nga butini nnyo nga bw'olaba. Oteekemu ennyaanya kisinziira bungi bw'amakoloni g'ogenda okufumba. Oteekemuko ne ku kkaloti bw'oba ozirina. Oteekemu wamu ne green pepper bw'oba omulina nga bw'olaba. Beera ng'obitabulamu. Njagadde tulabe enfumba gy'ofumbamu amakoloni gano mu nfumba eno gye mugenda okulaba. Oteekemu kalweyiko, nkozesezza ka nkoko k'oyagala kw'okozesa. Ng'omala kalweyiko oteekamu akanzaali, ntaddemu ssimba nga bulijjo. Ng'omala okuteekamu akanzaali teekamu ne kapiraawo masala bw'oba okalina. Kapiraawo masala aka pawuda kateekemu bw'okalina. Bw'omala bitabulemu. Jjukira omunnyo twataddemu wali mu makoloni nga tugenda gatokosa. Wano toyongeramu kuba omunnyo guli guyingira bulungi mu makoloni ago nga gali mu mazzi gatokota. Kati olaba ebirungo byaffe bibyo biwedde. Kati njagala obeere ng'oleeta amakoloni gali ge wataddemu agatokota galeete nga bw'olaba. Ogalaba? Kati jjukira gatokose okumala eddakiika 5. Tolina galekako nnyo. Kati gaggyemu beera ng'ogateeka mu birungo byaffe bino. Gaggyemu mpola mpola nga temuli mazzi. Ofuna engeri gy'ogakwatamu omanyi gaseerera. Gadduka nnyo ku mulawo oba ku jjiiko. Funa engeri gy'ogakwatamu nga bw'olabye. Kati gateeke mu birungo byaffe bino by'osiise nga bw'olaba. Kati beera ng'ogakala nga gakyuse. Tegajja kumenyeka olw'ensonga nti zino eddakiika z'obeera opimye ng'ogatokosa gaba tegayidde nnyo kutuka. Tolina kukitya gwe beera ng'ogakyusa gatabulemu. Ate jjukira tugafumbye malamba. Abamu bamanyi okugamenyaamenyamu wano tugafumbye malamba. N'olwekyo beera ng'ogakyusa gakyuse ebirungo bino bibeere nga bigayingiramu. Gagenda kubeera makoloni mawoomu nnyo. Enfumba eyo njagadde mbeere nga ngibalaga. Naye mbagambye nti amakoloni gafumbibwa mu nfumba ez'enjawulo. Kati bw'omala bikkako kendeeza omuliro gabeereko mpola mpola. N'oluvannyuma osobola oggaggyako otteeka ku ssowaani mubeere nga mulya. Bwe gatyo bwe gafaananye gagenda kuwoomera singa oba ogafumbye bw'otyo ekyo nkubuulira. Weetegereze viidiyo eno ofumbe amakoloni nga bwe ngafumbye. Gagenda kubeera masuffu gajja kuwoomera nnyo. Fumba mu nfumba eyo gigezeeko oba togifumbangako olabe engeri gye gajja okuwoomeramu amakoloni. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.